Ngo mwaka gutandika mu kire kikesezo olwa lero akulira kibina ki National Unity Platform nobali Kyagulanyi Center Bobby Wine asaze okugabula ekijjula abaana b'okungudo mu budde bw'ekire kikesezo olwa lero apaza kamera kalamba muzoke mwana muzikisho kulya alai mzee yo bino bya kulya bire bali eri wali abana Kyagulanyi agamba nti kino akikoze nga ajjukira obulamu bwe yalimu ng'akyasula ku street. Tumanye nti abantu bangi nnyo obulamu bwe bulemerera ne beesanga nga bali ku street. Era ng'ogyeko okugabana nabo okwagala kw'omwaka omupya twagadde era tucreating awareness ensi emanye n'abo abatutwala bamanye nti waliyo abantu bwe bati abalina obuzibu bwe bati. Abaana bano bava mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo nga bano basula ku nguudo z'omu Kampala nga n'abamu beebika bukutiya mu budde bw'ekiro nga basula ku nguudo okuli Kampala Road na Kivubo Kisenyi William Street wamu n'enguudo endala. Abalina okolebwa plan. Twagala bagaliza umwaka mupya mulungi. Happy New Year everybody. Ya kutafuta maisha nasinda mimi eh? Kutafuta maisha nasinda mimi namna tunaitio tunaitio mbaya sana. Tunatafuta mtu mwenye afanya nini achukua sisi pia juu. Sasa namna tunaitio afa pia sina kaa kama nini tunaiti mzuri. Abavubuka bano kigambibwa nti bandibanga tebakola okusinziira ku mbeera gye babeeramu nga beekwasa ebbula ly'emirimu nti bwe buzibu ne batandika okwebaka ku mbalaza z'ebizimbe mu budde bw'ekiro ate abo ne batandika okuwenjeza mu nsawo z'abalala. Kyagulanyi ngali wamu ne ssaabawandiisi w'ekibiina kya Nuupu David Lewis Lubangoya atambudde ku street ez'enjawulo mu Kampala nga bano obwedda basanga abaana nga beebase nga basooka kubazuukusa ne babawa ebyokulya mbadde omuceere amata soda mu n'ebirala. Kyagulanyi agambye nti ekimukozesezza kino kwekwagala okuzzaamu abaana bano amaanyi olw'embeera gye bayitamu omuli n'ebbula ly'emirimu. Ye ssaabawandiisi wa Nuupu David Lewis Lubangoya naye aliko by'alambuludde ku baana bano naddala omwaka guno nga gutandika. Ebiseera ebisinga abatalina we babeera ne beesanga nga bali ku street we balina okukolera we balina okubeera we balina okusula. Ekigendererwa first of all manyi isitole ya pulezidenti waffe era mu kino abatagezaako first of all okujjukira roots ze yengo muntu akulire mu ghetto n'abakulembeze baffe abalala ate naffe ng'abakulembeze abafaayo ku bantu ba bulijjo nga kitukakatako okwenyigira mu nteekateeka eno okulaba nga tuyambako ku bantu baffe. Lubangoya yalagiridde gavumenti okusobola okuteekawo embeera ennungamu esobozesa abaana bano okuva ku nguudo. Tulina okutunuulira ensonga ki ezibaleetera okuva eyo mu bitundu byabwe ne bajja wano mu Kampala. Embeera y'obwavu eri mu byalo gye babeera katoli abeereyo n'agamba waakiri kangende Kampala neyiye kubanga mu kyalo aba nga talina talaba ficha yonayona obwavu mmanyi obugenda mu maaso mu bitundu bya Karamoja mukimanyi bulungi nti abantu b'e Karamoja bafa enjala ne babaziika jaso okuba tebalina kyakulya kati kyova olaba abantu bano oluusi bavaayo eyo ne bajja wano. Of course waliwo n'ebizibu ebirala byonna byonna nga bwe tumanyi. Abamu ku baana be twogeddeko nabo batubulidde embeera gye bayitamu ne bagamba nti ebaviirako okusula ku nguudo n'abamu ne batandika okuyiga emize ekitali gya buntu. Kirungi nga muganda wafaze muganda wafe ajja nga atugabidde ku mmere kiba kirungi kuba tuli wano ne baganda baffe ffenna tuli ku street ffenna tuli mu mbeera y'emu embeera mbi nnyo. Mbeera mbi nnyo era obulamu bwe tuyitamu si bwangu akunyigirizibwa okufuna ekyokulya mu lunaku si kyangu. Enteekateeka nnyingi gavumenti zezeevayo nazo wansi wa minisitule y'ekikula ky'abantu ez'okujja abaana ku nguudo z'omu Kampala wabula enteekateeka zonna ziggweraawo.